Abali kwa kozi wekole olia yu fresh nga inolia ilikola juisi mchibangizi chaba na makole luzira nga bakule mbedua mulonji Josephu. E chuma kuchasala kolu galonga kola bakede kwe kalakasa kole olino nga wala govotari umativu kungeja watu luku nyizibu amu nembele mibandaba basi kareo mbakole da. Konezirika. Kwa nini mtu wa moto? Kwa nini moto kafuntu wala? Kunywa kuzibu baku gobye. Why? Kuchilaba. Orugalo rudu. Kuchilaba. Egumba lyavayo bweriti. Nibagenda okora ki? Nibagenda ningenda mudwaliro. Nibadamu nibamporetinga nibadamu emisu. Bana abade bakote ipande ko bawandisa okwe mulugu nya kwawe bawakanyengeri je bagobwamu. Etategerekeka songa baludde nga bakola emirimu gino. Why is he beating me? Why is he beating me? Why are you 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 Police okuva ekitintalenge kulembeddwamu osiwayo kigozi Rose etuuse ne kakkanya embeera. Bwato ye investor n'atwalibwa ku poliisi ekitintale okukola statement. Mulungi yasalwako olugalo bwe yali ng'akola mukolero lino annyonnyodde embeera mwali n'ategeeza nga bwe yeewuubye mu kifo kino okufuna obuyambi kyokka ng'abantu bano tebamufaako nga tinoobwo yabunaatera kumuggwa ku ntumbwe. Omuntu nkoze okumala ebbanga tebagala kunsasula empapula nziina baluwaya mbatuuseemu badokita mbatuuseemu ne bamuwandikira baluwa meka zentina kirabo nagezaako n'okulwana azifu Uganda eno ensi yaabwe. N'abamukubakozi abazze okwekalakaasa okulaga obutali bumativu bwabwe banyonnyodde kibawaliriza okweri omuguju ne basaba bekikwatako okuyingira mu nsonga zaabwe. Nali nkola Nyakolati nenzi said kemiko byabu nenzirika nagenda mudwaliro tebanyamba najja kukomawo wano nebango babugobi umulenzi wofuna ekizibu kyonna kyonna wolwala bagobirawo kati tuba tukolerera ki. Suna Kasimunga yalabira mulungi Joseph ategeeza nga wali mu mbeera embi nga yeetaaga bwenkanya mu nsonga ze n'asaba minisita abakozi nabo bavubuka okuyingira mu nsonga ze kubanga takyalina kyasobola kukola. Abavunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi mu ggwanga okujja okuyamba omuvubuka ono Joseph naddala owekitiibwa madamu Nakiwala Kiyingi n'abakwatibwako ensonga z'abakozi bonna mu ggwanga. Tugezezzaako okwogera n'omu ku bakyayina ategerekese nga Echeng n'agaana okubaako ky'atangaaza ku nsonga y'abakozi abeekalakaasiza. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Ruko Isigire ategeeza nga investo ono bw'amaze okugulawo omusango ku poliisi y'ekitintale ku bulumbaganyi obumukoleddwako era ng'atwaliddwa ne mu ddwaliro lya poliisi okwekebejebwa. Ategeezezza nti bamulumbye olunaku olwaleero ne batwala ebiwandiiko bye ne bamukuba n'omukuba era tumusingise mu ddwaliro okukonfaaminga oba akubiddwa. Damba Tadeo yakusakidde kuleeno ku Lwabukedde TV.